Nkwanirizza nnyo ku mukutu Where I'm Born. Weebale nnyo kubeera nga otugoberera. Amannya Katongole Rayan. Nga tukyali ku mulamwa ogwa okukyusa okuva mu analog tugende mu digital. N'eno ensonga saagala kubeera nga omuntu yagibusizza amaaso. Ensonga y'omwana ono gwe tuzimba okufuula okumufuula omwana oba omusajja ow'enkya. Ng'ekigambo ekikulu mu bimu ebibonyaabonyezza enkula y'abaana kubeera na ansa emu. Nga njagala tuweze ku luno ansa eziwera ku nsonga y'okukuba omwana. Lwaki waalikubye omwana? Gwe omanyi lwaki tukuba omwana? Tukuba omwana olw'okuba kyakola si kyoyagala. Okukuba kuno kwonna kuva waka. Omwana bajja bamukuba buli w'asobya n'okuba so nga n'olumu mu kusobya okwo mulimu ebyokuyiga bingi nga singa owadde obudde omwana wo ono yaalibadde ebimu abyeyigiriza. Gundi genda onaabe nja kukukuba. Gundi okola ki ekyo nja kukukuba. Omwana n'atuuka ng'ekigambo nja kukukuba kye kiri muli mu matu. N'omutuweereza ku ssomero nga wamma amugambisizza omumwa mbu gundi kola kino ng'omwana talina ky'agenda kukola ng'olina kusooka kuggyayo muggo. Akoppe notes olina kusooka kuggyayo omuggo abeeko omulimu gwakola ku lwaki enkula ye yonna okuva ku myaka esatu ini etaano mukaaga w'omutuweereza ku 13 eno ku secondary ng'omutwe gumanyi mbooko nga oba tomukubye takola oba tozjeeyo kaggo takola kozzi nkubiriza omuzadde wenna ndaba abaana baffe bano singa tubawa obudde n'omanya kino kyakoze lwaki akikoze oba n'otwala n'obudde n'omubuuza gundi lwaki okoze ekintu kino ng'ate nagambye kukola kiri n'owuliriza oba ayinamu ensonga erina eggumba kiyambeko mwene ensomesa ejja mbu ate muleme kuleeta baana nga bakyali mu analogo banywevu Gino gye nagambye ba stakeholder naffe tulina okukibeeramu. Abazadde tuwe ku baana, kisigambye akaggo tukasuulire ddala. Sooka owulirize ono we namugambye okukola kintu gundi lwaki teyakikoze? Muyite muyimirize awo mu maaso yennyonnyoleko akuwe ansa gy'akuwadde gigoberere. Gy'okoma ati gy'okoma okugoberera omwana wo gy'okoma omuyiga n'ebimu bingi by'ojja okumutangira olw'okuba otegedde ky'aliko. Okkirizza n'ensonga endala zigende zikole. Omwana omuwadde kyansi mbu mu bulamu bwe bw'anaaba abutuuseemu embeera yonna enaabanga emweŋŋanze ejjanga kumuwa embeera egamba nnyina y'omukisa omulala. Wano we baba wagaanye nsobola kukolako ewalala. Omuzadde kino kitandikidde waka ne kusomera. Abazadde bajja bangi abakufuna n'akugamba, nkubira ku mwana wange oyo bwe biba bigaanye, ono ayina embuto, ayina eddalu, ayina eddalu, ayina eddalu. Abazadde bajja ku masomero abaana ne babatuwala okumalala ng'akugambye, eyo essomero tebakuba ku mbooko, omwana owange asaana mbooko. Omutindo gwe tuleeta gwakukkiriza mbeera ez'enjawulo zisobole okubeerawo mu kiseera kye kimu, zikole omulimu gwe gumu. Twala ekyokulabirako ng'okwasa essuwaani. Omwana obadde omugambye ayoze amasuwaani. Mu kugyoza neseerera neegwa, nga naye waali gikutte nekuseererako neegwa. N'ekirala, gwe wakasaamika kyenjagala omuzadde okole wano, oba ekyalikoleddwa, ebimu ku byalikoleddwa, omwana sooka omuyite, lwaki oyasizza essuwaani? Maama, wano we nayoleza sabbuuni abadde waali, bwe nsitusa okutambula nseeredde n'engwa. Ee, kati ekyo kiyige, toddayo kwoleza wali, toddamu kwoza bintu ng'oyeeya amazzi w'okolera. Ojja kulaba lesson oba etegeerekesa enkya. Bw'ayoza ebintu monitoringa, bw'ayoleza watobye, gwe waba tobye olyoka omugambe, oyagala essuwaani eddemu? Olaba wensinze akubye, akubye. Ate omwana aba ategedde ki? Toyasa suwaani bana, essuwaani ya bbumba, essuwaani erina okwatika. Omwana muyigirize batya, otya bwokwata essuwaani naye tayatika. Ate njagala mbasomese kano, abazadde bange abalungi. Mu nsi muno kasookedde ng'obeerawo, teriiyo kintu ky'omanyi mu bulamu mu butuufu bw'okukimanya ng'ekintu ky'oyiseemu. Ekyokulabirako, omwana bw'aba akula omugaana okukwata ku ttaala, ye ettaala zikyaliyo, tukozese essigi oba paasi. Omwana oyinza okuba obadde ogolola n'oteekawo paasi no nga kya kya, ajja kubaawo nga yeewuunya lwaki mami agamba kya, buli wakwata ku gundi agamba kya. Omwana tasobola kukitegeera ne bwonaamukuba embooko, tokwatako, buli wajja okukwatako n'okuba empi pya pya, tasobola kitegeera ng'okubye. Ah, ah. Wabula omwana olunaku lwagenda ajja akwate ku paasi n'emwokya, enkya yagenda okugamba mami kya, nga paasi buli wagiraba kya. Ku lwaki yagikutteko ko oluvannyuma n'emwokya? Kyovulaba bino byonna bye tugenda okuyitamu, embeera yonna omuyizi gye tulina omuyisaamu. Mwana wattu, twalibadde ebimu tubibalekera nga tubitaddeko obukuumi. N'olaba engeri bw'aba agenda okukwata ku paasi, kambeere kumpa aleme kukwatako nnyo, kumwokya nnyo. Kikyo kikwa kye twalibadde tutunuulira. N'otakuba mwana butakwata ku paasi. Nze era bawala bange tukayana ne mukyala, naye nze ngiteekawo n'akwatako, kinnyamba. Ne weeba ennyogoga tekasobola gikwatako, kamanyi eyokya anti kagikwatako. So byotukoma okukuba omwana waffe ono, tumugaana, tumulemesa okuyiga okw'omunda okw'obutonde. Buli w'omukuba ajja kulowooza, nyina kukubwa obutakola kintu gundi. Era bwe weetegereza ennyo ojja kulaba abaana abamu abakuba abazadde baabwe lwa nsonga bavudde nga kibalaba, either maama ne taata balwana, beekuba, bwe bamala okulwana ne bakkakkana, agamba, "Hii, oyo wakuba embooko talina gwe yeebuuza." Gokanya kwegamba abaana abatalina mpisa aziziri waka kukuba ye order of the day. Olaba wookula okaddiye, omwana akusaba ekyapa kyo watundeko, gwowoza nedda. Olaba wobadde ojja omukuba ng'amanyi ye buli agaana kuba. Nyina kasitoole nali nange omusomesa ayagala ennyo okukuba embooko, anti analog kye yali yanjigiriza, kuba omwana ayige. Buli omwana walemererwa okukola ekintu ky'omutumye, kuba. Wiiki eyasooka nkuba omuyizi ono, kubira late, otuuse late, saawa zizino bbiri kitundu. Musajja wattu n'agwawo, namukuba n'aziba n'agenda. Wiiki eyokubiri omuntu n'amusangamu y'omu. Wiiki eyokusatu kyemba ŋŋamba naye ono ne mukuba nebalimugana, naye sooka ojje, gwe teweegombako kutuuka ku mangu ku ssomero nga banno? Omwana n'anteerako story egamba, "Aa master, ewaka mbeera ne jjajja, tuyinaayo ente zaffe bbiri. Maama yafa, taata tajja kutulambula, naye nkeera n'enzikama. Kati olwokuba jjajja tajja kutambula, waliwo amata getutwala, bakasitoma baffe balinga basatu, batwala mangi, era bo ba buli lunaku, basasula ku mwezi. Kwenzija master sente za school fees." Nendeka, "Lwaki tokiira n'obikola?" "Master, nkeera ssaawa 10, olumu mwenda kitundu, nengakama nentereeza n'ewaka. Wabula ekinnemesa, bano amata gye galaga balwawo nga bakyebase." Bo baagaana okugulawo ezo essaawa ezezija ezerani akugulira essaawa 10, era batera kuzigulira ssaawa kumi nabbiri kitundu. Kati master, ngenda nengatwalayo, ngenda okuvaayo 12 ezo kitundu, nzija nziruka. Mazima ngenda okutuuka wano obudde buba bugenze." Nentunuulira omwana nendowooza kyaŋŋambye. Ngenda okubuuzabuuzaako nga ddala kituufu. Okuva olwo siddangayo okukuba mwana. Abaana bentera okukuba kangamu bukanzi, kangamu olabi nga kuba abamu bwetaaga buguliramuko n'omusindikasindikamuko n'atirira, naye ate olaba nga buli lw'osindika asikattira, sooka omuyite omubuuze. Olwali olwo ne luggwa, nze nga nze nyimirirawo n'okugamba awo oyo gundi bamuleke. Omwana mu kumuleka n'ayiya amagezi. Olaba ekintu kye njagala mu digito, mbu omwana kati agenda okulaba sikyakuba muggo, feva tuzimuwa olw'okuba tumanyi embeera ye, n'atandika okuyiiya ate afaanane banne aleme kuba nnyo leeti. Ngenda okulaba wiiki eziddako ssaawa 1, ssaawa 12:40 nga yagobye dda ku ssomero. Naye gundi leero amata togagabye. Bwaa nalaba nga njitirizza nnyo leeti, ne ŋŋenda ne njogerako n'oyo atwala amata ne mugamba, munnaye ntuuka leeti ewaka wali bwe wati, ne ku ssomero bankuba. Nagamba owo kati amata bw'ogaleeta gateeke wali mu sitoowa, ffe tujja gajjamu nga tuguddewo. Olaba w'owadde chance omwana okulowooza, olaba w'omuyambyeko okutereeza embeera okusinga okukuba. Kireeta eno mu bulamu obwaffe bwonna, ojja kusanga ng'abantu bonna abasinga oba embeera ezimu eziremye ne bakama baffe ab'ebitundu, twala obukulembeze bwonna mu ggwanga. Ensonga mbu tomaze kuwuliriza, sooka oyambeko wano ne wali, ekintu kijja kukutambulira. Laga ensonga lwaki kino kivaawo, kiri kiddewo. Bw'onaabawa chance n'owuliriza, ojja kusanga ng'ate waliwo embeera mwana wattu esinga obwangu ku eyo gwe gy'obadde oleese, ng'olumu naye alayise. Tuggyewo embeera y'okubeera ne ansa emu ekole, tubeere na kutiisa ennyo. Muyite omugaye lwaki kiri bwe kiti. Olwo kisobozese omwana okujja eno ng'amagezi ge, obwongo bulambulukufu, buli open eri endowooza yonna. Leka gundi abeerewo nange mbeerewo, leka tukozese amateeka gakole, so si ono asinze ensumika ye katumubonereze, ono akoze kyesaagala mujjayo emundu mutte. Oyo takkiriziganya na ndowooza yange, oyo aveewo. Analoogo mujjukire bannaye, ensoma yali yajja kubeera baali baagala bagenda kukola mu byuma byabwe, nga baagala otegeera ebyuma ebyo bwe bikola, nga byo tebyetaagamu nnyo magezi ate gago kuba si gwe wakikoze. Ampuliriza wenna, kwegayirira ne sikwegayirira, toddayo kukuba mwana. Naddala emyaka egitandika egyo, kuba ebirowoozo biba bikola. Omukuba oba otufiirizza bingi. Kale n'olwekyo webale nnyo kutugoberera ku mukutu. Tovaako nga totuwadde ka thumb up kozi ne ka comment konna bw'olaba weekirumidde, tube nga tukirongoosa. Webale nnyo kubeera nga otugoberera.